Nansawodo, Nansawodo, ate nate ku mulundi guno ekyatandika butandisi. Jamada Video Production, tugenda maaso mpolampola nga ebegasa ne batava ba Nansawodo. Twagala tumenye ku kitundu kino ekyokusatu, part 3, gye twolekedde eddogo ly'abakonjo ludda bajja biggwera, kuba tugenza okukomekereza part 2 nga kirabika omuzimu ate gutabuse, gwagala kubyemalira. Firimu ya Kafeero Jamada, nagambye ogenda gisanga Perfect Videography wali eri ku Yamaha Center ku side ya paaka enkadde. Kafeero Jamada yakulembedde abazanye. Ekyatandika butandise. Amisi Segujja akomyewo nga Silver, Yiga Peter Conrad. Ekyatandika butandise mpola mpola, so nga Namata Run yatosande kuleka ndi omusubwa. Ekyali ntandikwa firimu, Mwogeza Joseph ng'akuzanyiranga Kipaku, Stanley Comrade, bonna bakomi mu part 3 gye tutandise eddogo ly'abakonjo. Makumbi Stephen, tulaba kitundu kyakusatu. Twagala tumanye ku mundi guno biggwerawa. Kalungi Siraje, ekyali ntandikwa, ate nga Mutegombwa Sula nga nekusukudini kwalinyo Kasire John Bosco, tugenda mulabako mwene eyokusatu. Era twagala tumanye ku mulundi guno ludda wajja biggwera. Nansawood ne Jamada Videos sako ne Bobby Chimidia begasse mu kuleka ne bakutuusako firimu yaffe etandika, ate nga Jamada Videos be bataddemu essente. Ndagambye omusuubuzi olina kugenda wali eri ku Perfect Videos, Yamaha Center, bw'oba olina osobola firimu eno. Omusuubuzi oba olina okuba niwolaga. Ekyatandika butandise, ate nga tugenda maaso. Kaakati tujja tutandikira mu bakonjo neera Nanyondo Rania, project manager. Ekyali ntandikwa, tugenda maaso. Tandikwa firimu kyekitundu ekyokusatu. Kabali Jagenimpa, original sound score. Ge maka aga taata wa Silver ge tulengera, naye ng'ate bwe tudda ku side endala, omukonjo oli gy'asibuka awava amayembe gonna agalayika okuba ndi ge gazuukusa omuzimu. Jamada Videography beba executive producer, nabage bali ku B22 wali eri ku Energy Center. Tutandika butandisa, ate nga tugenda maaso. Abakonjo bava wala. Twagala tumanye ku mulundi guno. Selunya Anest, makeup artist, yakoze ne ku special effects. Ekyatandika butandise. Abakonjo bakambwe. Mukunja George, Francis Mukibi beba sound recordists. Tuli ku lusozi olw'abakonjo, aleko kuba newasibuka amanyi gonna aga baluku. Teri yekwata ku baluku n'alemwa. Kafeero Jamada ye director waayo. Firimu yaffe eno ekyatandika butandisa, ate nga tugenda maaso kaakati. Ate kiki? Jjukira tukoma okulaba ng'omuwala ono asaze okuleka ndi ajje wa nazaala we amubuulire ekigenda maaso ku mulamu we. Kyagulanyi agala. Kubanga Kyagulanyi kyasaze okola kwe kuleka ndi atabukira mulamu ono amugobe mu nju. Waliwo ebigambo ebitoogerekeka mu bazadde. Era bintu. Kubanga yandibadde ono asobola okugamba nazaala we nti Kyagulanyi agala mwawula. Ebintu bya Silver. Wangi. Giriramuwa. Kati maama ate yasooka ne yeewuunya, kubanga abaana abasinga ate bakola nnyo bambi ne bakazi baabwe. Kati Kyagulanyi gyasimattuse okujja okulabika ni yeeyunga mu bino, awantu awe wakyabuze. Kubanga nze n'okujja wano nzize sirinnya. Ekyali ntandikwa firimu, era nga tugenda maaso. Nze mpulira ebizibu binsobedde. Huh? Kino kigenda, kino kijja. Maama naye alina by'atannategeera kati. Mu nyumba ali. Naye nga jjukira ennaku ziri yagezeho okulabika ni ayombesaamu bbaawe, entambula ye teyali ya mulembe. Egembu. Kirabika oba bbaawe alina ebintu byatandika okulabika ndi atinkuula. Funa eki. Ebivuddeko okuba ndi amaka kati gatinkuuka butiikuza, emirembe siwali. Nga kamunguluze n'owunga. Waliwo ebiri mu nju ebitategeerekeka, naye ebyo byonna byatandika okubaawo okuva lwe yatandika okwekengera bba. Tegeera si kyebikiro. Kati maama tamanyi ebimu bijjanga kyebikiro, oli n'alumwa envunza ezitatera muluma, naye kamunguluze waawakugwa kamunguluze nakkuba. Nzire wako oli sikyagu. Kamunguluze yamukuba ono bba wa muwala we najja aba nga amugudde nazaala mu nazaala. Mu nsonga ezo tuyite Kyagulanyi atubuulire ensonga. Kati maama kye yasalawo, Kyagulanyi alina okuleetebwa asooka ababuulire oba Silver we yali afa yamugamba wemba siriiwo ebintu byange mbikuwadde. Kkiriza okukomawo. Egenda mu maaso. Naye nga waliwo akakwakulizo. Ono yali asazeewo omukazi amukyawe kuba we yalwala yamugoba. Kati ng'amugamba ekyamazima ngenda kudda engeri gy'oŋŋambye okumpa love enkwafu, saagala love ya jalaala. Nedda. Nze buli kimu mukwano ngenda kikwasaganya. Eni omukwano ngenda kuwa ogutaliimu joloolo. Nti ompa omukwano gwa jalaala ggwe. Mpulira nti njagala era okuva lwe nakulaba nakimanyirawo nti nja kufa naawe. Njagala olabe. Amazima ga Katonda mugulu. Nze ondaba wano n'okufa kwa kawuzi tekwansala. Efirimu egenda maaso. Sajja asinga abasajja bonna. Ye gwe omusajja gwe njagala, gwe watuuka omugenzi gy'ataatuuka. Baamuwaana n'awulira obulukutu nga busima. Kati nkweta. Laba waatunula omulaba. Mbeera eno gye tulimu eyaka. Era ng'amugamba nti omukwano gwonna ngenda gukuwa. Amazima Katonda mugulu si kyagenda maaso nakulabika nti omugenzi musubwa, omugenzi ne waatadda ompa akafumito. Nkwagadde n'oyongedde okwagala anyweza. Kumba anyweza ddambo, anyweza ddambo, omuzimu gwazze dda. Wano we twakoma n'ekitundu ekyokubiri. Twagala tumanye mu kitundu kino ekyokusatu kyakiyinza okuddirira. Ekitundu kitabuse buli maafuka bufuusi bw'ati. Ekyali ntandikwa. Kitandika ne munnaffe Lubuto n'akitulekamu n'agenda mu Kibuto ye yadduka n'abaleka. Kutiitiira. Ekyo mulowooza bwali butiitiizi Kibuto okudduka kwe tekyamuyamba. Kati linda kunze omuzimu gulabika amaaso gaagwo ye kamera watya nga gwandikodinze. Ani gwe gutalaba piki nagirese nze gwolaba emisinde ebigere byadde bisobola okudduka osinga pikipiki. Pikipiki nagireseewo omuzimu nga guzze buli w'ogisamba nga gutuula. Lubuto bwe yadduka n'agenda mu kyana. Kati naffe tetuba tukola tudduke Lubuto nga bwe yadduka. Ku poliisi. Obadde ki? Ku poliisi. Okwetaasa. Ono aleese pulaani nti oba bandidduse oba poliisi bagigambeko nti omuzimu gubanoonya. Kigasa ki okubeera? Poliisi mu bintu byetekkiririzaamu. Poliisi omuzimu tegusobola kujjayo. Efirimu yaffe ekyatandika. Njagala olabe. Poliisi bw'eneeyingira mu bino ebintu binaaba tebiwunye buwunyi. Abasuubiza ebintu nga tebatuukiriza. Kati nze nkusuubiza nti ngenda kukuba embaga. Ono ali mu pulaani ya kuwasa mukazi ono. Bali eddala kadaali. Era nga mugani ngenda kwambaza kadaali. Bannange nga baakibuuza ewaffe. Era bw'oba oli ku kyakadaali maaso nkene. Ali ku kituufu. Mbaga. Byobyo musanga n'ogaba ne. Neni muneekwata akafumito baby. Tonalaba. Neni nze nagamba bw'awo okyali ku kituuza. Kati nno nange. Neni nange. Oluva mu wekiba bwekiti embaga weggwera. Alongo. Ngenda kuzaalira abaana. Naye njagala ozaale nga kamyo kuba ekika kyewaffe baafa nnyo. Njagala obazzeewo. Kati ono ensi etandise okukuba. Bagamba nti ensi egalula bweti bwekuba. Kwagala takyalina amwagala. Takyalina wadde amukiinako kwagala. Kasooli w'abandi yenna bamuseraasera kwagala ono yamwenderayenderamu n'abasajja bangi. Takyabala. Kati anoonya atunulatunula buli yakoleranga obwenzi. Oba leero azzaako ki? Ovanga ku mukazi okuba n'ekizibu kye talina gw'ayendako. Bakazi balina ebizibu. Kozi bano be basire queen. Abamu bakikyusa ne bafuuka basire queen. Kaakati nno omukazi omuzimu gutandise okufuuka ekirala. Kwagala gutulabanga kwagala kumbe omuzimu tegulina gwe gutafaanana. Efirimu egenda mu maaso ate ng'ekyatandika butandisi. Tulaba ekitundu ekyokusatu eky'eddogo ly'abakunju. Taata yasobya eddogo baasi gulewa guugwo azimu kwisasonga bamutta bamuwalula. Kati engeri gye gulabye ggwe gw'oba ogulaba oli musiru nkugamba tweyambe yambe. Kati omuzimu guyoolwa gutya? Bwe nkwata amagulu kwata ekifuba nga nti gw'osooka. Lumba lumba ne balumba laba gwe balumba gunyweze nyweze omuzimu nyweze omuzimu nyweze omuzimu naawe onyweza muzimu oba oli mu bibyo nga nywezezza oli bamutta bamuwaludde omusajja n'anyweza omuzimu tuganyo naawe. Kutuga mpola. Tuga omuzimu. Ne batuga omuzimu. Ne batuga omuzimu. Lekera awo tumalako emirembe. Kipaku. Katukutuge. Ow'omunsi atuga atya w'emagombe? Waliwo ekibuuzo ekinene awo. Ow'omunsi atuga atya ow'emagombe? Efirimu yiino. Efirimu yiino. N'atalabika nga muzimu. Baatuga omuzimu. Naye omuzimu ogutavaamu wadde egundi. Ne batuga omuzimu. Batuga omuzimu. Efirimu egenda maaso. Batuga oli. Kumbe! Ogenda okwetegereza obadde batuga kwagala. Obadde batuga kwagala omuzimu gw'amambadde batuze kwagala olaba gwatuze nnyo sinika. Sinika ebinyo byo. Bwera bwatuze omukazi w'abandi nze mbadde nkute magulu tompayiriza. Mbadde nkute magulu. Egenda maaso. Sebo. Sibeta sebo. Baasi. Sibeta sebo. Yes sebo. Batugambye nti batunoonya. Ani abagambye nti tubanoonya? Abantu ne beereeta ku poliisi. Kati mwagala. Bakitegedde omuzimu gubatabukidde bambi tubale tusaba mutuyambe mutugalire. Wanje? Mutusibeeko bambi. Mwagala kubasiba. Tunuulira. Officer. Alo, nani? We kwanza kwanza we kuja huko one. We sikia huko. Bano. Bano wenyewe banoonya. Polisi nayo tekyagala kusiba basibe kuba terina mmere gye baliisa nnyo. Ky'obola buli aleeta kintu kidogo nga bamuta. Edene nga tubanoonya tubalaba. Mutandise n'osomoza polisi. Jamu igatogo. Baasi. Ogenda otya ku polisi n'obagamba bakusibe. Towa viato tunaaba tuyambiddwa. Bali mu nteekateeka ya kudduka kwewonya muzimu. Jangu. Kuja huko. Twende we pita hapo. Pita hapo tuendelee huko. Egenda maaso. Kaakati tugenda okuddako ewaluze. Malayo ono yabulira wa. Poliisi. Ate poliisi ennaku zino ekola nnyo okusanga ng'opaakinze kabalaza w'otasula. Ani? Okola ki awo? Kati ate yamusanga n'ono naye yali ayawulirawo wano. Akunyooma uniform. Gwe. Poliisi ekubuuza oli mu kwesiriwaza ombuuza ng'ani? Buli wamu otambula tugambe nga ku poliisi ningenzeeko wano poliisi. Mulina tukuuma gy'atambulira oba kutuzu. Alo, kumbe ona danganya. Kama onalekana kwa poliisi, olekana musirikale wano kati obadde okola se. Wano weesula. Obimbuza ngani? Muzabwe mutyo. Gwe. Kumbe ona ogana mimi yuko. Sasa acha mimi napeleka huyo pita. Nalima yebo. Omusirikale wa polisi nga nakusiba. Ensonga nga teziwera. Sasa nkwefuna nyiza kuba omubbi otunula kuli mino ate engeri gye kulabyemu obubbi ne poliisi. Ojemeta poliisi. Ozunga Silver kutandisa okuba abantu. Abulirako munne. Mwagala kola kitu. Omuzimu gwamunyweza. Naabuna okusangwa nnyino. Apapankuluse bamudimandolinze. Mukazi kale gwe munyo mukazi yali efirimu egenda maaso. Kati ono bamuziza mu kaduukulu bannange osimira ki naye jangu okimanye komera kalu afande naawe we kujja kujja huko sitwagala ebyo. Efirimu egenda maaso. Toyagala kuyingira. Toyagala. Toyagala kuyingira. Lwaki toyagala kuyingira? Bamugalidde guno gwakubiri mu bbanga bbale. Baakamuggyayo. Simanyi olengera abasirikale abamu basiba abantu nabo lwa bbuba. Efirimu egenda maaso. Amukozeeko ebbuba. Mera kalu. Afande naawe. We kujja. Kujja huko. Sitwagala ebyo. Efirimu egenda maaso. Toyagala kuyingira. Toyagala, toyagala kuyingira. Lwaki toyagala kuyingira? Bamugalidde. Guno gwakubiri mu bbanga bbale bakamugjayo. Simanyi olengera abasirikale abamu basiba abantu nabo lwa bbuba. Efirimu egenda maaso, amukozeeko ebbuba. Nkugamba essaawa eno yonna ntuuke. Kali kumbe nayo naakuba amasimu, ayagala kudduka. Naye ekyalo kitaba. Omuzimu gutabuse, ova ku muzimu ogukwata aido. Omuzimu gutabuse, omuzimu gufuuse. Kati omuzimu Essaawa yonna nze munnange nze nyawa nonveewo. Ye namwandu, namwandu wa bode yasooka. Nkubeere. Tugenda maaso n'ekifaananyi. So, shwe! No, no, no. Abantu bonna badduka muzimu, omuzimu gutabuse. Efirimu egenda maaso. Guno gutta n'abantu. Nedda mukwano, essaawa yonna nze nkutuukako nkubuulidde. Sigenda sobola muzimu. Omuzimu gutabuse, abantu bajja badduka, abantu bagwa bigwo, embeera etabuse mukwano tekyasoboka. Nedda si kanyumba, munna ennyumba si nze nagizimba. Laba. Olaba neyagizimba yafa n'agirekawo. Agukolako olugambo ate nga gwakutte. Ani yagambye? Saabagaanye okunjogerera. Lwaki mugamba nti omuzimu gutabuse? Mutandise okunkolako ono yakojowa bukojoyi. Kazi kyekujoyedde. Omukojo ogukiyiseemu. Jakukima. Amisi Seguja. Oddangayo. Tudde wa Salambwa. Kadi Salambwa kye yakola. Muzukulu. Salambwa kye yakola. Kale jjajja. Kaakano omutabwana ki? Jjajja. Alumbye ayambibwe. Ndeese. Jjajja omuzimu gw'omwana wange gugaanye okwebaka mu ntaana yaagwo. Gututawaanya ekyalo kyo. Jjukira olubereberye yaleeta obuzibu obwo yali mwami ono. Gwebake. Bwe yakwata ekkubo n'agenda ewa Baluku alabike ni aleeta eddagala eritigomya abatta mutabani we. Naye n'alisobya era kyekyavaako n'omuzimu guno okuzuukuka. Kati atandise okwetaasa agenda mu basawo abangungu. Wuliriza nnyo. Wurra. Wange jjajja. Ekigali kyagwataba. Ne bamusaba ekigali. Mulimu abasajja abalogo mu nsi muno. Wuyo. Okulogedda kwabanga kw'abakazi. Kale nno muzzukulu. Laba ettabbo. Tofaayo. Bamuzizaamu ama. Bantu gutererewa. Muzimu ngenda gujjawo. Muzimu ngenda gutereeza. Naye nga gutambula gugira. Muzimu guno. Nyina okutereeza ebintu bino. Kino kigenda kutereera. Mutwalo agufunye. Omutwalo agufunye. Tuddako ewa afande. Ne baleeta abasibe, waliwo abeereese bokka. Ekintu ekituuka oleeta omuntu yeewaabire ku poliisi tekiba kitono. Kutaka. Ekituuka okuleeta omuntu. Nti mugezaako panga olukwe lw'okutoloka. Naye mbakakasa si. Kati poliisi weba enekkuba emiggo eteekawo ne fayiro etandibaddewo. Gw'otunula ng'ayagala otoloka okimanyi poliisi tebatolokawo. Kumbe oba oyagala okuleeta ekirowoozo ky'okutoloka ojja kutulaba. Ate omusibe yenna aba n'ekirowoozo tuba tuli awo ng'omuzimu. Omusirikale ogenda okwetegereza omuzimu guzze. Bano tebategedde ne ku poliisi omuzimu guyinza obalumbayo. Toyinza gwekweka. Muzimu mukambwe. Mwekweka ku poliisi. Laba ekikumi. Laba ekikumi. Laba ekikumi. Baadde bagenze ku poliisi beekweke. Gubalumbye. Muzimu gubalumbye. Tunuulira afande amepiripisa. Amepiripisa. Laba ettagali. Omuzimu gufuuka buli kye gwagala. Omusirikale mu kasooli. Hello. This is not serious. I cannot prove it. Wrong cause. The way this thing is chasing me, it's like as if it was in Nzukuru ghost. No, no, no. I can't buy this. Egenda maaso. Kati ogenda okudda. Efirimu egenda maaso. Olagawa. Guno mulundi gwa kusatu. Lwaki odduka? Saganye okudduka. Oyagala genda kunjogerako nga bwe ndi muzimu. Nedda. Kati olagawa. Osibamu ebibyo ssebo ogenda. Oyagala ogenda onjogereko. Zamangu munda keesi mu nju. Kyalo kino paka. Efirimu egenda maaso. Tolina gy'olaga era teweepanka nga mbw'olina gy'osobola okugenda ggwe. Kaakati ono Kibuto yaddukira mu kyalo. Baamuwaananga ekibuto naye kati kyaggwako gundi gwe yala ekuba. Omusajja wa Yala esobola okusunda kibooko n'otya. Saagala kulandaga nnyo mutabani. Omanyi nzize kumpola ssente. Otegedde? Ngende ngule piki, nzire enkuke ntandike okukola. Egenda maaso firimu. Zinga memory. Piki saama gye yabulira neka omuzimu gwamugoba piki n'agireka. Obulamu businga ekyobugagga ekirala kuba ako nno kaba kabonero kakulaga nti obulamu bwe bugagga obukulemberwa. Ewuunya nange kye neewuunya. Namala ebbanga ennaku nga ndya. Egenda mu maaso. Nga seetegeera. Akati nno kojja ekyamazima zo ssente siinaawo. Singa olaba ennyumba eno kojja. Ayo ngiraba. Singa yonna yaggwa dda. Naye kuno ku kyalo kuli empalana. Empalana? Ye. Ezaaki? Olw'okuba kati nga bw'ondaba nze omuvubuka omuto nze akyazinga enju kuno ey'amaanyi. Kaakati awo ne bagenda bansindikira ettaala. Ettaala? Iye. Etya? Kumbe nono naye gwe babusaba okuwola. Naye alina ebizibu bye. Kwata sitima nefuuka sitima ettaala n'enyiga. Okakkana nfunye omusajja yannyamba okunzigyamu ettaala anzigyeko miliyoni ezi. Omusajja. Waliwo ekintu ky'otayinza kugamba muntu wo nti nali nzibye ne bandoga. Kati awuliramu obuzito. Erera. Ennyumba yali agizi. Sente. Bw'oba tompola ssente wandimbuulidde kuba toyinza kuŋŋamba mbu ettaala yakutuga erina amagulu. Alindako erina emikono. Kojja kyegamba kase kuno kuliko ettaala. Kati yamugamba njoza okwewola ssente eri gw'okyawoza simanyi piki biki. Naye kuno kuliko ettaala yekolanga eya kafyu yekola securiko. Ettaala eri ku byokwerinda tekyetaaga musirikale ku kyalo kuno. Neetegeka enkya ku makya nkeere ngende enkuke. Waakiri ba katumwa banannyamba oba ekyo yakirabanga wano tewali pulaani. Kinaama. Asazeewo akwate kubadde enkuke. Kuba ne gye yabadde azze ono naye ebizibu bimulinga ebizibu. Kaakati tuddako ewa Salambwa ng'aleeta omusawo. Salambwa ng'aleeta omusawo. Efirimu egenda mu maaso. Salambwa yaleeta omusawo basooke bagoba omuzimu ewaka wano. Efirimu ekyatandika ddogo ly'abakonjo ekitundu ekyokusatu kye tulaba. Ndagambe zigenda mu perfect videography. Wali ku Yamaha Center side ya park enkadde. Woba olina okuleka ddi osobola firimu eno eddogo ly'abakonjo tulaba kitundu kyakusatu. Era nga ne ku Jamada videos ojja gisangawo edduuka liri B22 wali eri ku Energy Center. Egenda maaso. Laba omulogo. Mwandu wali. Namwandu. Ngamba mukomugenzi. Kati yamugamba nga kyeko. Mukamwana wali yajja dda wano. Leeta namwandu oyo tulabe. Wulira omulogo. Tolwawo. Saagala omuzimu guno tuguligire engeri gye gukambuwala ennyo ekiro tegukwatika. Tulina gukwata misana. Leeta mukamwana wo. Wulira omulogo. Baagala kwata muzimu gwa Silver. Kyokka nga taata yennyini yavaako emberebezi omuzimu guno okutaama okwenkanidde awo. Kati waliwo afuna essimu. Hello. Si muganda wange. Kale. Diru. Ha muganda wange nkubuulire. Ebyobubbi si kya. Omubbi takyagala muwa ddiiru yonna. Logo. Mubaamu ddiiru naye engwala ne bakubeemu n'owona. Okimanyi. Naye obubbi bwe buyingiramu okukuloga gwabbye n'ozimbazimba teweetegeera ebintu ne bitabuka. Egenda mu maaso. Leero erikuyitako. Kati oyinza okugamba Babadde bamuyitidde ddiiru agigaanye. Kanime emboga zange ntunde ezo ndifuna empola. Okimanyi. Ssente ez'amangu tizikyalimu bamakulu kati. Ditema ettooke erigamba nvaako. Bingi byabbye. Yavaawo n'enkota y'ettooke n'emutuusa n'agibba n'agituusa gy'agituusa ne muganzizaayo. Nga ttooke lyeri mugamba. Efirimu egenda mu maaso. Emabegako awo ettaala yajja n'entuga, bansindikira ettaala. Kati awo obigamba omuniga. Omuniga w'omugambira mbu ettaala yaggobe, yagambira ee jjajja kyusaamu. Nagamba embanga togisobola. 10,000,000. Kati ebyobubbi kayumba kange nga sine gye ngenda zijja. Mutaka ebyobubbi yabivaamu. Kati nze kankubuulire ne ziba ddiiru z'obubbi nze munnaye nazirokoka. Era kati wano wenjogerera nnoonya kyaki ndabe nga sikyadda mu bubbi. Labe yali omubbi lukulwe ate obubbi egenda maaso. Naye nze amazima nkubuulire kansigale nga nnima. Kakati ffe tusazeewo bwe muba nga temusobola kukwata muzimu. Ekyalo tuge- Kati ekyalo ne kituula. Buli kimu. Aba boda boda ekizibu ku bo kati balina okwerwanako nga bo aba boda. As in the boda boda psychiatrists, ba psychists bano. Ni basajja kika ki? Boda boda psychists. Mutwagaza, mwagala tukole ki? Ate ng'ebizibu bye babyereetera. Mwabagenda ne mutta omusajja w'abandi ow'obwereere. Kati ensonga ziba zibalemye okukwasaganya, tugenda baviira ku kyalo kyo. Ekintu gwe. Temwerumaluma. Toddamu na kwogera. Nnyo. Kino eky'omuzimu. Bazadde okusalawo. Ffe twategedde eddenge tugenda okukwatamu omuzimu. Laba bagenda okukwata omuzimu batunula nga baagala okugudduka. Wamma si kyo? Gwabagobe ne ku poliisi. Abo bali bano bakazi boogera nga bakazi. Batidde tidde dda buti. Tukereese. Waliwo abadde baagala okudduka kati omuzimu ne gubaga ate bava ku kyalo. Ky'ova olaba we gubanywereza naye balina okunoonya pulaani omuzimu guno gumalibwamu gutya amaanyi. Nkwata omuzimu. Wamma nga temu- Awo tudde. Kati ne tuddewo ne yaleese omusawo bagukwata. Yatumizza. Ono ye munamwa- Ono ye namwandu wa Silver. Kweni yoyo. Jjajja Lwasa oyo ye yennyini mutabani wa gwa- Ye namwandu wa Silver yoyo. Ese nsobi. Tabanga si yono, yono jjajja. Basi yono. Mweki- Ye, kale kiwedde. Bw'abanga ye namwandu ono yagenda okuba empingu. Wangi? Anti muno. Kati omuzimu tunuulira. Wangi? Jjajja ogambye ki? Ne mukamwana wange. Kati jjajja ng'amugamba nti ono amwawule. Kweni wangi? Nazze. Kweni musune musakala. Kintu kino nabadde mmanyi ogenda kunnyamba. Kati ate kintu kino kiba kitya? Bwetyo. Tewaliwo nkola. Tewaliwo ddagala ddala litayita mu ekyo. Wampisa. Tongendeetera gundi. Wangambye nzije nkwate omuzimu, si kyenzize. Oh. Nkulagirira eddagala eryanguwa. Nga. Ye kye tuliko. Kati tuli mu kukwata muzimu. Te byange. Ngende. Oba nve wano. Togenda. Togenda. Kati Kyensaba. Tewaliwo ddagala ddala litali mu kugundi. Nga tetu- Kiringa oli wagamba nti njagala eddagala eriwonya omutwe naye nga aliwo erigusirisaasirisaamu, erigusumaamisa n'erigutabula. Sembwawo. Twagala tukole ekintu kivwewo. Kati nga bagamba olaba. Eddagala lyokka lyo. Eddagala erikwata omuzimu gwe kwe kwegadanga muwala wo omuzimu ne gufuna obujja nze ne ngunywereza wano ekiba kikulemye ŋŋende. Wa. Wano wennyini. Kati. Tunuulira. Saawa yi. Omuzimu tugenda kukwatirawo. Naye abasawo oluusi ebimu baba baagala ku- Kakati, tukole ntya? Ndwaliri. Yalawo obwo bwe buliri mu luggya misana pereketya. Saawa bagenda kwata muzimu. Bagenda kwata muzimu. Efirimu egenda mu maaso. Jjajja. Jjajja. Kati Ssezaala agenda kukola kindi kukwawula. Kunjawula. Kati jjajja Ssezaala agenda kunjawula. Labe. Ngenda bbala. Mwangu omugire nga ndaba. Ndaba oba omuzimu ngukwata. Mwana wange tolwisa. Kati Ssezaala naye alabika. Omanyi okutegula asitamye. Gwe kubiri. Agira mwana gire tulaye tukwate omuzimu. Mukamwana. Mukamwana yitawo. Gugenda bbala banga muko, muko. Mwangu we muzimu gugire mangu gube nga ngu. Naye bannange. Je. Saawa yakwata muzimu. Ssezaala ametema spare. Tewali kya. Taagala nagira mwana wange jangu bino bibaawo. Jankulaga essanvu lyo. Ssezaala ne yeetegekera essanvu. Ssezaala agenda ku ssanvu lya mukamwana. Omusawo ono oba ali ku kati. Mulimu neereere omuzimu bagikwata kino yangu watondwesa. Tebanaba. Ogenda okwetegereza oyagala kukola ki? Ne gububirawo oyagala kukola ki? Ne gububirawo oyagala. Taata ondyamu olukwe ate omuntu bw'afa bw'afa akyuka. Ngulina. Taata n'antema. Ate mugundekete. We! Urupa! Urucha! Omuzimu ne omuzimu gugenze. Efirimu egenda maaso. Hello? Efirimu egenda maaso. Wangi mukwano. Kati ono maaso nkene ali wano. Ah, nga siriiyo. Laba ettabu. Mbadde nazzeeko ne wa boyfriend wange Katumwa. Naye nsanze taliiyo. Omanyi munnaye baleese omusawo emitala eno. Kati abasajja bonna ku kyalo baakuŋŋaanye bagenze kumuyambako bagukwate. Omanyi omuzimu gubadde gututawaanya. Nga gututawaanya okukamala munnaaye naye bonna kati abasajja bakuŋŋaanye bagenze kumuyambako bagukwate. Naye kati wenjogerera siriiyo. Mbadde nvuddeyo nga ndi wano wa ssenga wange. Nvuddeyo oba tulabagane enkya mukwano. Kale ddia weebale nnyo. Bagenze kukwata muzimu. Naye omuzimu waliwo abaguyina. Aye twalabye eri omusawo agugoba. Twalabye omusawo agugoba. Twalabye omusawo agugoba. Bagunywezezza. Batuga basi. Ogenda okwetegereza. Bannange. Batuze munnaabwe. Kati waliwo agugoba. Agenda otuuka nga kipaku kapuuti. Mukoze ki? Tubadde tutuga muzimu ne tugutuga. Ani abagamba nti ekyokutuga ky'abantu? Ekyokutuga giba mizimu. Kati omuzimu gumutuze era nga mu kugumutuga gukozesezza mu okutugamu. Muzimu abantu bananga nono kwali ng'ayimirira. Muzimu gukyukakyuka buli kadde buli. Omuzimu gwekyusa gwambala ono gwambala oli. Gugenda batta gubamalewo ng'ate guguli. Guguli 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 amuzimu. Ne bagulaba gudduka nga mbuyaga. Omuzimu gulinga mbuyaga. Laba ekikumi. Agusimbyeko n'oyo ow'amayembe yagusobola. Naye bambi gudduka gwasomalire. Gwali guli mu lukiprotiki nga tegunafa. Kati ate ono muzimu gwe nno. Omuzimu. Jangu. Jangu. Aguli bubi. Yagugoba. Ogukutte. Guganye. Omuzimu mukambwe. Omuzimu gulina amaanyi gudduka. Kati omuzimu gulabika gulimu olubajaji. Ye tusigalize engeri. Kati nga mga pulaani eriemu ogunyweza ogumala amaanyi nti eriwa. Gwetaaga saddaaka. Tugenda gusaddaaka. Saddaaka. Naye saddaaka gye tulina okuguwa baaba. Simanyi oba eneereetebwa. Saddaaka. Titumanyi. Leka naawe. Kyonna saddaaka eyeetaagibwa nsobola ogiwaayo. Bwe kibeera nga oba kiki oba kiki kyonna ekiriwo ne wano wekiba weekiri gwe kisongeko busonzi nze nkuwe saddaaka muzimu tugunyweze. Bweti nze nga gweyogera ng'omuzimu gukkakkana bwe kibeera nga kye kigukakkanya. Bw'ogambye. Wulira. Okkiriza. Omuzimu gutubonyaabonya. Gwe. Saddaaka ye ggwe. Ekyo kye ki? Wanje? Gwetaaga ggwe. Gwe omuzimu gwagala ggwe guddeyo. Wetugira olimu amagezi. Kati owai. Ntino nze nze mbambera saddaaka ate. Ogambye? Ogambye buli saddaaka egira weweeri. Ne nkugamba egwe saddaaka oli gino. Tetwagala duplicate kuba tula duplicate nze tuli ne guyuza. Ekintawaanya bula. Kati nyala okugamba nti nyala kwejjako omuzimu nsigaze obulamu. Ate mbuweeyo gwe gugende. Kati tukoze tutya? Kati tukoze tutya? Wulira. Ssebo, kola enkola yonna endala yonna naye nsigaze obulamu. Njagala bulamu. Oteesa otya? Gamba kyoyagala okugamba tulabe. Kakati mbadde nteesa kitya bwe tusaddaaka mukyala wange. Eno y'ensi mwe tuwangaalira. Yazaala omwana oyo. Ekindi yazaala muno malako emirembe. Omukazi omusajja awaayo mukazi we. Omukyala omuvudde. Mukazi we tumuweeyo. Sikasobola. Naye kansigale yagende. Bane mu bintu by'obulamu omuntu akuwaayo. Ono awaddeyo mukazi we afazaali afe yabe mulamu. Naye bakwate omuzimu. Bano baabano. Genda naawe. Baabano. Embeera eriwo kati y'amaziga. Ebintu si birungi okutwaliza awamu. Tuba tuli awo. Egulu. Banange. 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 Omuzimu. Watugoli. Watugoli. Nga Gasiya. Efirimu egenda maaso. Omuzimu gwongedde otaama. Kyokka eri baagala gukwata. Ono agenda okudda. Kabulaza. Kabulaza we mwana, kabulaza. Kumbe tegubadde wala. Gwagadde gufuna emirambo ebiri dobolo. Nono ne gunyweza. Nono ne gunyweza. Nono ne gunyweza. Tunulira. Banange. Oddangayo. Ne baleeta eddagala. Ne baleeta ne baleeta eddagala batandise okukola eddagala. Ye Maama Silver ly'erinnya eryakala wano wonna. Mukazi we erinnya lye yaani kweni Maama Siiri. Maama Silver. Maama Silver. Kakati n'aleeta bbulooka ye. Maama Silver nkwetoolodde. Obwedda nkulawuna. Maama Silver. Obwedda nkulawuna. Maama Silver obwedda nkulawuna. Efirimu egenda maaso. Yayiwa eddagala ku bbulooka. Kwatandise okulogera Maama Silver. Maama Silver gwe wazaala ekyenena. Genda okutuyamba kutugira. Kati twagala tuweeyo ggwe otwale mu mutabani wo. Fuusa ekyokuwola ku kyalo. Kubanga mutabani wo atumazeeko emirembe. Abantu tebakyebaka. Abaali tebamanyi kudduka emisinde bagiyize. Maama Silver oli mubi. Katuweeyo ggwe ne mutabani wo omutwale leeta ejjambiya. Bannange abantu muli mu buzibu. Maama omanye ekiri wano. Kikyate ekiri. Maama kyakukwata muzimu. Efirimu egenda maaso. Maama Silver. Efirimu egenda maaso. Era guzeemu. Batema. Olwatema bbulooka. Olwatema bbulooka. Omukazi alinga gwe baali batemye ensingo. Era omukazi n'akwata ekkubo n'agwa eri. Amaanyi ne gamugweramu ddala. Ogenda okugira omukazi ayiika buyiisiyiisi. Omusajja awaddeyo mukazi we. Naye ng'obuzibu buvaawa ye musajja ono okutandika okuloga kubanga omwana we yafa mbu aleme fiira bwereere. Ofuna kyakuyiga ki? Bano bagenda okujja. Agudde eri omukazi. Ofuna kyakuyiga kimu kino. Omwana we baamutta, ekyo kyali kibi. Naye era n'ekyokuloga abaakola ekyo okwesasuza. Kati ebibi ebibiri bye byaleetera omuzimu guno okubanga gujja, ekyo nakyo kibi kyamaanyi nnyo. N'okutuuka okuba nti ekibi ekiddiridde omukazi omufiirwa. Buli w'obaako ekintu ky'okola oli akubye oluyi kibi, kyusa oluyi akwongere ku sayidi endala agende. Ge makulu g'ebintu ebimu. Kati baakwata omukazi mbu bamujjanjabe, naye nga bo kye baakoze bakimanyi kyawedde. Okutte mukazi okutte tugulina. Omuzimu gwe tugulina. Tofaayo, situla. Situla omuzimu. Bali kabadi kakwata muzimu. Kati bagenda otuuka eno nga bazingazinga. Mu maama we gwe bazingazinga. Kati ogukutte? Olwongulina. Engoye zaagwo bazigwambudde dda. Kasita omwambula engoye oba omuggyeko nnyota n'engatto. Naye togeza n'obanga ekintu okikoze bubi, kino kiri bubaaya. Kiri talatibu. Efirimu egenda maaso, kiri mulaala. Sula mutoyi. Kiri mulaala. Kati mweguli muno kano tukasobola obwomu. Efirimu egenda maaso. Nga bakwata muzimu. Akantu nga kazitowa mulimu ngoye. Kantu nga kazitowa situla jawo ekyejo. Maama wooli bamusudde mu ttooyi n'omuzimu gye bagutwala. Ekitabanya ekyalo ekibamazeeko emirembe mwenna mwenna. Kati nga bagamba ekibadde kifuuse ekizibu, omuzimu gukwatiddwa. N'enguteeka gye gulina okubeera. Era gugenze. Muzimu gukwatiddwa. Naye kati wulira. Tusigazza kati olutalo. Waliwo olutalo olutannaba kuggwa. Za nnyammwe. Kati ng'amugamba nnyammwe tannaba kutereera. Amuzza engulu liri eryo. Ng'abagamba nnyammwe okubanga yabuzeewo omuzimu gwagenze naye. Mmwe. Kyemuva mulaba mwalabye nga mufu. Kati ng'abagamba olw'eddagala ery'okumuzza engulu lye liriwa. Kakikomera kufuluma. Kino kye mulabye temugeza kibulira omuntu omulala. We muli kikola nnyammwe temuliddamu mulaba. N'ababuuza nti nnyammwe nga takyalabika yadda. Wulira. Omuntu yenna akubuuza nnyammwe ali wa mugambe yagenda bweru ali Juba. Ajja kulemerayo. Wulira. We muli kyogera tagenda kudda ngulu. Babalookinze ate abasawo abaloga abo batiibwa. Tusaba tukusabayo ekintu eki? Kiriwa. Jjajja tukusaba oyo omuntu yenna eyatusindikira omuzimu ogwo. Kati nga tebasaba jjajja yasindika omuzimu akolebweko. Mwagala watu. Kale. Ekyo kyangu kugenda kakolera bwerere kabwasisi. Ako kabwasisi. Ako kabwasisi. Wuno. Omusajja ng'akola olulumba ayagala Baluku. Baluku oliwa. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. N'alyoka asimbula eddogo. N'asimbula amaanyi gonna. Bamuyita Kasire John Bosco. Lwaki otumalako Baluku bamulina? Baluku yali wa sitima, ono omusajja yali wa muyini. Ky'ova olaba osanga abasajja nga balina ebyabwe. Nga balina ebyabwe. Nange sinze natta omuntu. Lwaki wakusindika omuzimu? Lwaki temuleka abafu ne beebaka kusinga oba tutawaaniza? Kati Baluku. Baluku yali wa tabbu. Baluku yali mukonjo. Naye ono amuliko. Tozannyisa Lubowa lwa kabombo. Lubowa. Ankulaga amaanyi ga Lubowa. Ono nne manja kuleeta lukoma nanta. Baluku yalwanako. Bamulumbye na muyini. Yalumbiddwa na muyini. Baluku. Baluku todduka. Baluku todduka. Wawe! Laba olutalo. Baluku ompulira ompulira lwakabombo toddamu okuzanyisa lwakabombo zanyisa lwakabombo batuga Baluku kati oli amutuga amutugira mu remote omu Baluku neyeyambula omuti musiru abadde anzise bannange lubo wanga mukambwe Baluku nga yekyusa naye ng'amaanyi akyalina babadde bamumizisizza omusu ate nga baamuwa amaanyi g'amayembe gonna baamuwa amaanyi g'eddogo lyonna baali bagamuwadde eryabakonjo sitima bagimuwa mu full swing naye omusajja abadde amumaze bagiyita eddogo ly'abakonjo twagala kumanya ku mulundi guno ludda bajja biggwera naye nga ye Baluku embeera gy'alimu si nnungi okutwaliza awamu embeera Baluku gy'alimu si nnungi anoonya w'asinziirira oli omulogo mukambwe adde amutuze sitima teriiwo ba atakulekera naawe tomulekera atakulekera naawe tomulekera antuga atya nga atalina byange naye n'asindika eyasindisa omugo ehe oddangayo ojja kumpulira Lubowa ali wano Lubowa baali awo Lubowa Lubowa Lubo Lu Lu Lubowa Lubowa bamusindikira sitima nemutomera akabengo agenda okulira enkizi zitulise Lubowa Lubo efirimu egenda mu maaso Alo ng'akwata mugo gwe saagala kummanyiira bantu bawaba beba ndi mu kukangavvula toyagala kukangavvula Baluku Balu Baluku Baluku yasindisa wabula bannange olutalo lw'eddogo nalwo luba lulala naye Baluku olutugo lwasoose tannadda mu maanyi olutugo lwasoose Baluku awulira ali maanyira ensi Baluku awulira amaanyi talina efirimu egenda bannange bamukuba amaanyi mu nkota nkota wedde atuga mu mumiro kati nkota ebintu sibi awulira afa naye n'atumya ekizibu ekinankani kyekitambulira mu sitima n'agipika oba agikumemu webeeyaka ebankambwe kuba oli amukuba amufudde falaididi tayina nagasindika omulogo omukambwe watuuka okuba ng'atunula ng'alumya obuyinja atunula ng'alumya obuyinja Baluku naweereza Lubowa Lubo Lubowa ali eno hey, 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 hey. Alinga nga bakubye olwazi lusozi sajja akuweereza sitima bakuba Lubowa sitima lindako lindako sooka olinde efirimu egenda maaso. Lubawa ye yakwata omuzimu naye ate yakola ensobi okwemolera ku Baluku abakonjo bali baloga. Agenda okweye omuggo gwe addemu yeye Baluku kye yamukola. Baluku Baluku mukambwe. Baluku Balu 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 namba Baluku ono Baluku Baluku gwe ambeko ambeko sitangeriwa sitemeriwa sagala kumanyira sagala Hello Baluku namus sindika omuggo talaba jabiza talaba jabiza omuli eddogo lya Baluku. Kampala agamba ki? Kaakano ogenda okudda ew'omukulu. Naffe gye tuli eno ndi mu mbeera ennungi anti nawasa omukyalo omulala. Ebintu bya Katumwa embeera yatereera era ne mukuba embaga ekyalo kyonna ne kiyuguuma. Kankubuulire Katumwa ali eno yeewaana abalala bonna. Ono omukazi abakazi Maasonkene tabadde mubi era Maasonkene yamwerabiza kwagala. Kubanga kwagala ye mukazi yali omwenzi okamala ngaki ndiisa buti era waali talina kyajula. Era kankubuulire funayo olunaku ojjeko eno. Katumwa ebintu byatereera atandise okuyita mikwano gye gijje giraba omukazi gwe yawasa. American height mukazi muwanvu American height mundabika ate nga buli wamu height muwanvu mugogofu egenda maaso. Kaakano tuddako ewa muzeeyi ali wano. Olowooza olagawa olagawa abali awo nga kitabani ki nkunnyonnyodde buli kintu kyonna nkikunnyonnyoledde eri naye ebintu bikulemye okuyingiza mu bwongo. Teri kye ngenda kuyingiza mu bwongo mpaka ng'olese wano maama wange. Kati kati nno okubula kwa maama waliwo watandise okukiraba obulala. Kati maama wo nze mmugye maama woono gwe baakozesa okukwata omuzimu guli ogwa siliva. Okitegere kati kino ekirenzi kitabuse kyagulanyi gwa siliva mpulirize ye bwe yatya omuzimu n'afuluma n'adduka gwe lwaki tewadduka? Lwaki gwe wasigalawo? Ye nze saagulaba njagala maama wange byononese. Kati kankubuulire olabika oli ku muntu mukyamu. Mu kifo ky'okunenya omuzimu gwa siliva ogwajja ne gutataataganya wano maama wo taata yeewozaako obuzibu bwonna bwava ku taata. Bananga abantu mwetereze. Olabika oli mu lukwe lwakuleeta wano mukazi. Kati nga mugale kagobye maama wange owase omulala naye ekyo sijja kikkiriza. Fuluma ogenda wano gwajja ovaawo ate n'ekirala wano tojja kuwasizaawo ojja vaawo. Gwe ssebo ensi ebadde ki? Gwe omwana gwe nazaala ongobe wange anti wamuwasa maama otukuumirewo kati omugoba mba waba wange. Kyusa ekigambo wano ojja fuluma. Taata ontankuula baali bakutemyeko batya? Ngenda kutema leero bw'oba totemwangako walolaye ku bifi byo ogenda biraba leero nga bibisi. Taata atya okufa era ekitwala obulamu akyusizaawo tooni y'eddoboozi. Maze naye emyaka mingi nnyo gwe takuluma. Kati twalibadde nsaba tukwatagane bukwatagane. Efirimu egenda maaso. Tusale amagezi tunoonye maama wo wawaali tukoze tutya okumuzza okumukomyawo wano tubeere nga tuyambagana. Muzeeyi muzeeyi togenda kuyingira nju eno mpaka ng'olese wano maama wange. Togenda giyingiramu nkugambye njibwambye genda ofulume omunoonye yonna gy'omunoonya mpaka ng'akomyewo wano kyekyokka. Ebizibu bya taata byeyongedde ebizibu bya muzeeyi byeyongedde bikubye koodi biggwerawa. Kaakano ono yuno bino byonna byewandope wa muzeeyi musimanyi biki bamulumbye bintu byo binsonyiwe naye njagala osituke essaawa eno kati ogenda odde mu bintu byo odde ewuwo. Mulamu kakkana ebintu byewaŋŋamba mbirowooleza akaseera era nzikiriza tugende. Ogenda wa? Ewaka. Gwe nani? Nze naawe. Nze eyo siriddamu kulinnyayo kigere kyange neki yayiga tombuuza nze mmanyi yayiga alina kyeyalabako. Ogenda odde ewuwo Mungundi mu nju y'abalo wano wawambe ate nga nze mpambyewo mpaka buli kaseera anoonya wakuwamba nga maama akumaze okudda mu lujja. Efirimu egenda maaso. Okiwulira? Situkodde mu nju yo, saagala birala. Efirimu egenda maaso. Kugambye situka ogende, olowooza ndi mukusaaga. Tuteese ng'abantu. Ngenda kuteesa. Amugobye wano awambyewo wawe. Ogenda okutuuka erudda muzeeyi kyeyagwako kyokya. Era kakati muzeeyi ebintu byamutabukira nekirabika nti kyonna kye yali ayagala ate alabika nti talina kyafunyeemu, kubanga yalaba nga ayagala abeere mu mbeera ennungi okubaako kyesasuza kufa kw'omwana. Ebiseera ebisinga ekiba kizze kuba kugera kwa Katonda. Buli wokkiriza mu bulungi n'otakkiriza mu bubi, ate oluusi wabaawo ekirungi ku kyo. Kale nno muzeeyi ensobi gye yakola kyekyaleeta obuzibu. Era oluvannyuma ennyo tukwata ekkubo okudda mu maka ga Silver. Mukyala yakomawo gali amaka. Muzeeyi omwana yamugamba agenda mumutta, era mu kumutta, mu kwagala okumutta, muzeeyi n'asalawo ye yejjewo. Kati ono namwandu naye akomyewo atandike obulamu obubwe. Nti omuntu oba olina ekiruubirirwa kye ekyokuloga olina okwegendereza. Oyinza ofundikira ng'olowooza olumya muntu, kumbe oli mu kwerumya wekka. Efirimu egenda mu maaso. Yafukamira wansi asooka asabe Mukama Katonda oba oli awo n'okumwebaza. Njo w'ekisa taata, nkwebaza. Nkwebaza okubeerawo n'onnwanirira luno olutalo Mukama sandi luwangudde, toba kuba ggwe. Wuliriza. Awo mu maka gange taata. Beba abantu b'owulira n'osanga oli ng'amwogerako nti ekyo ekikazi kirogo nnyo. Naye oluusi ku kintu ky'oba okoze aleka ekijja kikulondoola ku muntu oyo n'olowooza nti yaloga ku lw'okuba ggwe wali oyagala kumuloga n'omulemwa, n'olowooza nti ye mulogo kamala. Era sirikikola. Era buli muntu yenna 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 abeera ku sayidi yo Mukama alwana ng'ali ku ludda lwo taata omuwanguza. Amiina. Ogenda okudda eno. Kiva ku ki? Ono bali mu laavu ssebo. Kubanga gusse banno bonna ne gubamalawo, gwe n'osigala ng'oli mulamu. Ekyamazima omusajja oyo bwe baali bamutta naliwo, era nenwana nnyo ngezeeko okumutaasa. Kale nno omwami ono agenda maaso n'okuleka nti ennyonnyola. Omanyi omuzimu guli we gwatandikira okuleka nti gutuga abantu, ekigendererwa kyaliwo ekyagwo. Oba oli awo mu kujja okutulugunya bonna bonna abaali baagutta, abatta mutako oyo Silver, kyava ku muntu okuleka nti omuntu baamulowolerereza bubi. Kubanga ye omukyala abadde ayagala kumanya lwaki ono ye mu mizimu bonna abantu abaabonaabona ku muzimu ono teyabonaabonyezebwa. Naye ng'ekyamazima ye kennyini yagezaako bagamba tebatta muntu oli, aye ne balemerako ne bamutta. Kyokka ye ku poliisi yatwalibwa nga talina musango gwakoze, era poliisi n'eyagala n'omukozesa ajje ng'anoonya banne. Tuli wano mu kale nekyaddirira omukyalo ono n'amanya nti omusajja talina buzibu, era n'asala leke nti bakubagana ekidaala bakuba bufumbo butukuvu. Ze zaali entegeka ez'okuleka nti munnaabwe awasa. Twagala tumanye efirimu eno ludda bajje biggwera. Empombo zakoleddwako dda, emikira giri wali, buli kimu ekintu kiri talatibu lubana nnyoso. Gyebale. Kubidde nno akasimu kano nga njagala kukutegeeza nti tulina omukolo enkya ku kyalo kuno. Ng'omukolo guno gwakwekulisa ebizibu bye tubaddemu eby'omuzimu ogubadde gutta abantu baffe. Nange kennyini nali nafuuka ekisekerwa ku kyalo olw'okuba nalina omukyala nga mwenzi, nga buli musajja amulaba. Kakati Mukama nannyamba nenfuna omukyala omulala, wabimanya. Kati ebyo byonna byonna tugenda kwekulisiza wamu. Kubanga abantu abaali basobya ku kyalo nabo bafuna ebibonerezo ebibasaana. Kati kitegeeza ekyalo kitebenkedde. Y'ensonga lwaki twateeseteese omukolo guno, tusanyukemu, tulye, tunywe, tuzinemu. Essebo mbadde nsaba obeerewo enkya ku gadeni za John tugumalirize. Hello. Wanjidia. Mwatuuse dda ku mukolo. Kale oluvannyuma embaga yayimirirawo wakati w'abaagalana mu biseera ebyo byonna. Ombuulira abantu. Era ne kirabika ye yakwata empola yewangwerera. Mbula gutya. Ebiseera ebisinga obulungi bw'omukazi tubulabye ku ndabika. Wabula wase ekiri munda mu ye nga empisa z'oba oli awo. Batambulako bonna ng'omukwano n'omwagalwa. Omwami n'omukyala. Era bo basigala mu mirembe obuzimu tebwabatawaanya kubanga tebalina musango. Ebiseera ebisinga kiyita omuzimu obw'eddogo oba wabawo ekiba kitono. Ono yagera omuzimu ali kwepampalika yali ku mukonjo baluku buli mulogo asituma muka awulira mulimu enkiza ali zimubakire sitima nemutomera okumalira ddala baluku yatabukira lwowa lwowa ekirabika ndi omusajja wattu teyasobola kusambalamu awo n'ayalika yasambagalamu akatono yali kazima nekwate kuva wano. Ebintu tebyagenda bulungi era ogenda okwetegereza ologo baluku oyo noddangayo nonzannyirako nze amuwa eryanyi lyonna ye nannyini nguvu omusanyisa omukonjo tebamuzannyirako tima gyaranga zadde ye naawe kano gyeka ng'ozannyira ku mukonjo talemeredwa nayingira empuku ye jjajja Baluku. Kale nno ne firimu yaffe naye kandi esembe entandikwa y'enkomerero. Abadde mwogeza Joseph nga Kipaku ate nga Kalungi Siraje Sulaiti. Mwena mwena tubagala nnyo abawagiri na Uganda naye nga zigenda mu perfect olina kandi ogisobola wali eri ku center ku side ya park enkadde ne Jamada videography shop number B22 wali ku Energy Center akuume. Mbuze eriterera nga Katonda mwamuvaako dda mwadda mu ddogo bannange eriterera muneggwamu emitawaana ng'omutonzi mwamusuula mugenda mu masabo nga kale yasindika omuntu. Twalibwa mu ngalo bwenzi buno bubbi butemu eyo y'ensi kati. Ensi eriterera mbuze eriterera nga Katonda mwamuvaako dda mwadda mu ddogo.